Njali ku lifestyle mbera kubanga kutusa ko bita kubanga manya as usual and every day. Mugamba chi mikono jafe buli omujo osinzira we bali nyaka deko wayo no bango tugoberera ya okola chamanyi nyo mwe bali nyomire dala. Kadutye ku mchala manyikidwa nga Olivia nakakandi onenga Miss Uganda, reigning Miss Uganda eyadira mbigere bya Queen Abenacho. Actually wakati wo maha wino maha kuno abantu basinga baloza Queen Abenacho achari Miss Uganda. In fact ye Miss Uganda chasi zo kubando zo wedi nye deneko sofa monsi yo nane mu Africa ndi yeguli yeri nyoluva nyo kubanga ye Miss Uganda yekea soko kuangula wa Miss Africa. Katimunango Olivia nakakandi wa de Miss aliko ne erinya Olivia nakakandi na kubuka lambandu abantu wana batandika kuli wanyobudde obolo kubata na wakubako chiyako ze chiri yao obolo kubaya ingi na mbigere biyo mwala yali asukuru mi Abenacho yali afuse mzibu nyo ngagenze wala so oyogera Miss Uganda anuso kuloza kwa Abenacho balo kuloza kwa Olivia nakakandi na ina kakandi ono ye reigning Miss Uganda likukati ero ono muto wachali muto omwana omwala ono gola ba asobodo kubanga neye gata kutawala okulwanyisa coronavirus ono gola ba asobodo kusula byasobodo kukwata nagenda nga aboka emyala mpola mpola nga Miss Uganda nagamba kangene nyambe ku bantu bange abali mu bitundu bya slum areas omuli Kalerwe bitundu bya Kalerwe Kanyanya nagenda nga agaba mpola mpola bagabira ku bintu bibasolo kubanga bakozesa omukyalo ono Olivia nakakandi bwati agenza ayitaayita mu ngaatwala sukaali omunnyo amazzi g'okunywa n'ebira ebisobola okukuuma obulamu bw'abantu nga batambula jjukira ennaku zino mwetuli gavumenti yavayo ne gaane mutu yambe kutusondera abantu ebyokulya abatayina era nga bangi tebalina byakulya tugeza kubanga tubakunganyiza ebyo ebisobola okubanga bibayisa mu nnaku zino mpola mpola so that abasobola kubanga nabo beebeereramu balemate kufa njala so bwati ne Miss Uganda ono avuna akakankwata katono kennyina mu Miss Uganda Foundation yaabwe atabe kukatuusa eri abo batalina byakulya abantu bangi bali bafa njala bafa njala abantu balya kimu ennaku zino abantu balya bubi abantu balya nkolwa kawunga na nkolwa enkolwa mugimanyi enkolwa abasupu nga w'amazzi gaba mazzi nga galimu omunnyo n'ogalira kawunga gye bayita enkolwa so abatuuse webale nnyo omulimu gw'okoze tuyanze nnyo tuyanzeke.